ate kirala nga wegambye gusobola okkera leero ku makya n'olonda akakadde ka ddoola obeera ofunye sente nawe batofunye ki bugagga sente bakola nkoli sente tebazibba sente tebazironda sente tebazisikira sente bakola nkoli the culture of saving money. Saving is an important aspect because you cannot invest if you've not saved. You save, you learn the culture.